Manyi lwaki ngaba Afrika tulwawo okufuna enkyukakyuka. Manyi lwaki? Olaba mu Afrika wano omuntu ayinza okwesowolayo n'agamba omanyi kamba omumuli okugenda okumulisa baganda baffe bano tubalage nti bannaaye eggwanga lyaffe lisebengerera likkirira tulina okubaako ne kye tukola. Obadde okimanyi nti omuntu oyo amaanyi gonna ge yanditadde ku mulabe katugezejje n'Omuseveni tumanyi ye mulabe. Ate mwana wattu eyandibadde amukwasa emikono ebiri amukwasa omukono gumu. Lwaki? Amukwasa omukono gumu guno omulala gusobola ate omutangira bano abanyigirizibwa. Omanyi nti nno Bannayuganda ffe twesibye mu buddu ne tubeera nga tetufunanga nkyukakyuka n'olwaleero. Okimanyi bulungi nti abalwana okuva mu buddu bwe tulimu beebo Bannayuganda ddala ddala nga mukimanyi nti obuzaale bwammwe buli wano mu ggwanga Uganda. Mmwe mwetaaga okwetakkuluzaako abasajja abagwira bate entebe y'eggwanga Uganda. Naye ate ekimanyi bulungi nti mmwe mwennyini mmwe ate mubasibyewo. Lwaki? Omululu okwagala mmwe mulye ng'abalala tebalidde kye kireese ekyo tibabasuulira obukunkumukwa. Ne mulowooza nti buli kimu kiwedde. Muligenda okuzuukuka ng'ensi yammwe bagitutte olw'omululu. Njagala owuliriza akatambi kano n'obwegendereza otegere ki ky'oteekeddwa okukola okulaba nga twenunula. Kintu kitono nnyo kye twetaaga naye olw'omululu gwe tuwolesezza kiyinza ottufuukira olusozi gambalagala olunaatulema okuwalampa tulugguke amangu. Njagala okusooka okujjukiza Haji Ssettuba omusomi w'edduwa. Haji Ssettuba oyo bw'oba olemereddwa ajja kukuyamba okusumulukukambizibwa eby'enjawulo. Haji Ssettuba obadde okimanyi nti gw'ayagala okugenda ebweru osooka n'omukubirako ajja kukwanguyiza obulamu ogende nga tofinye na misoso gyonna nti ate paasipooti eruddeyo ate viza eganya okufuluma. Olina okusoomoozebwa kw'oyitamu kamubeere mu bulamu bwo nti olina obulamu obukulemeredde. Ogezezaako abasawo balemereddwa osobola okukubira Haji Ssettuba oyo akusomere ku dduwaze kuba edduwaze be ziwonyezza mangi. Edduwa za Haji Ssettuba ezisumuludde ne bagenda ebweru era kati nga bakola ensimbi ensajja nabo bangi. Haji Ssettuba omufuna otya? Ennamba yeweeri awo ku sikuliini yaffe eri 0703 31 39 25. Mukubireko Haji Ssettuba gwe mubuulire bubuulizi kizibu kyo kyonna ky'oyagala akusomeremu edduwa kisumulukuke. Tojja kwejjusa, tojja kuddamu kujulirira. Kubira ku Haji Ssettuba omusomi w'edduwa ajja kukuyamba buli kimu kitambule bulungi. Tugende mu maaso tuwuliriza akatambi kano tumanye na butya tusobola okwetakkuluzaako nakyemalira ate tutegere nti amazima bulijjo ffe tukyamwesibyeko. Kamba omumuli okugenda okumulisa baganda baffe bano tubalage nti bannaaye eggwanga lyaffe lisebengerera likkirira tulina okubaako ne kye tukola. Obadde okimanyi nti omuntu oyo amaanyi gonna ge yanditadde ku mulabe katugezejje n'Omuseveni tumanyi ye mulabe. Ate mwana wattu eyandibadde amukwasa emikono ebiri amukwasa omukono gumu. Lwaki? Amukwasa omukono gumu guno omulala gusobola ate omutangira bano abanyigirizibwa. Kubanga ayinza okwata amaanyi gonna n'agamalira ku mulabe. Emikono gino gyonna n'agiteeka ku mulabe kyokka ate mwana wattu mu bano abanyigirizibwa bennyini ne muvaamu amugwa mu malaka amuggyewo. Naw olwaleero omuntu asukka emyaka 18 ng'ategeera bulungi nnyo oba mukyala oba mwami bw'avaayo n'aŋŋamba nuwa mutu ensendasenda nkwegatteko, nuwa mutu empeweeta weeweeta, nuwa mutu enjagaza kyoliko nange nsobole okwegattako nve ku byenkola. Ng'omuntu oyo
tali mu system munde ya government wabula muntu wabulijjo nga nze munange ndi wano kukakasa obwo budde sibulina era sigenda kugamba nandibadde obudde obwo bumalira mu mwana ali wansi w'emyaka 18 kubanga manyi kechiri nti political education yajjibwawo mu masomero kechiri nti tetulina kiyitibwa civic education oyo omwana nsobola okumuwa obudde bwange era ne mubuwulira naye ate ne mu baana b'amasomero tubalabyeko ku zi speech day ng'abaana bakulagala ya up to date ng'era abaana bakugamba tulina abaana abaasibibwa olw'ebyobufuzi ba political prisoners nti abasomesa batusomesa tebasasuwa abasawo tebasasuwa abasawo babayo ne bagamba banaye twagala tu deploying bwe ba intern doctors bakumibwa migo abatu abamu ne babagamba kati be deploying now kati gwe sisobola kusenda senda kunegatako gw'omuntu omukulu olwaleero avuga emmotoka yo oba kalundaganya oba boda n'oyita mu binnya by'omu Kampala omwo n'ogenda kalimu kojokolera n'obiraba n'osirika oyagala nkugambe nti munnange olina okunegattako olw'ebinnya ebyo ebiri mu kkubo naye ng'oli muntu mukulu olwaleero gwe bwe tugenda mu ddwaliro lye limu batujjanjabe ne tutuukawo nga tewali ddagala oyagala nkugamba onegatteko olwaleero gwe yasituka n'ova e Uganda wano n'ogenda mu kyondo kya Buwalabu onoonye 10 naye ng'olina ne degree nga ne kitaawo akutaddemu ssente ne ssente naye nga mu kugenda watunda kapoloti kitaawo yasala kataka mu kugenda watunda ku buntu bwo okugenda ebweru onoonye 10 naye nga buli bisaanyizo obirina wano gwe naawe oyagala nkusende sende onneegatteko kyokka nga neeyo ku kyeyo gy'ogenza okucapa onoonye 10 nnyoko mukyalo waalwala ngaafunyemu olusujjasujja health center 3 health center 4 walina okusooka okugenda okufuna obujjanjabi ayina keera ku makya saawa 12 n'asimba layini ku ddwaliro n'akatabo kaka bajeti lwasimba layini ku ddwaliro omusawo aliwo omu ku health center 3 eyo oba health center 4 kale katutandikirere health center 3 health center 4 omusawo aliwo omu omusawo oyo ajja saawa 5 ku ddwaliro lwaki nti yandibadde asula okumpi n'eddwaliro quarters z'abasawo gavumenti yagamba tegenda kuddamu zisasulira mazzi na masannyalaze ate nazo tezifaananika kitegeeza omusawo oyo ayina okufuna waapangisa waasula eyandibadde agamba nti omusawo asula kumpi n'eddwaliro nti by saawa 2 saawa emu ayina kubanga alipoota enzedda ku ddwaliro agenda kujja ku saawa 5 nga nnyoko yakedde ku 12 ali bubi omusawo bw'ajja akolekoleko baakozeekozeeko zigenda okuwera saawa 7 omusawo agende mu kulya emmere mu kulya mu mmere agenda kuvaayo saawa 8:15 akome waatuule bw'amala okutuula akoleyo ku balala nga 8 ziwere saawa 10 agambe nnyinyuse kyokka na wali we bagenda waba ofunye chansi ne bamukebera oli wagenda okufuna eddagala kadirisa bagenda ddi muwandiikira bamugambe lino tetulina lino tetulina tulinawo kuwatamu wuuyo bwe tugenda okuwaako oba aspirin gino genda oligule oba onfuna naye nga ddwaliro lya gavumenti ne bamugamba genda oligule ku kliniki n'agenda ku kliniki aligule olunaku bira akasimu mutabani sindika ssente z'eddagala oluusi waba takwasizza ng'oli bizi oli mu kukola oluzannyo kaba tagenda kufa wangi olwaleero mwagala mmwe tubagambe nti gavumenti olwaleero etugamba yakaspendinga 400 billion Ugandan shillings money ku ddwaliro lya Lubowa International Specialized Hospital eritannavana ku musingi yadde 5 munyonyo conference center tetuteyadde n'emyaka 2 nga bagizimbye bagimala ebizza
No, tano. Tano ya galato kugambi. Ntababula nkanye ssente y'omuyiwo omusolo. Ne kooti n'ebasanga nti balina emisango. Olwaleero bejjeerezebwa. Abamu abasibiddwako ne basonyiyibwa gye n'omuseveni. Ne balya butaala. Tano. Tano yagala tukugambe nti eriyo abaana mu byalo abakyasomera ku biyinja. Ng'abaana basomera wansi naye nga ssente ne ssente eyita egenda mu Ministry ya Education and Sports. Tano. Mwebaniga mwe. Man. Mwagala tubagambe. You know. Bane, bino ebintu ebirabibwako mwagala tubibannyonnyole tutya. Mwagala tubalage tubagambe nti bameewana Uganda olwo kampani ziri mu kufera abaana ne zibabba ne ziggalawo ne zigenda nga tezikwatiddwako yadde ate ne zikomawo ne zeribulandinga ne zikomawo mannya malala era ne ziddamu ne zibba singa zi Capital Chicken. Tulina wano ebikampani bi Super Life simanyi Global simanyi Alliance ni Global. Buli kampani z'abafere ziri wano zioperatinga mu Uganda. Ogendo ginonyeza ngeriko omunene emabega. Zibbye banna Uganda. Nakyo mwagala tukibagambe nti bannaaye eggwanga teriterenkedde si tebenkevu. Baganda baffe. Olwaliwo mwagala tubagambe nti treasurer wa NRM amaka ge bagayingiridde ne babbayo 3 billion Ugandan shillings. Olwaliwo ne tubagamba mwagala tubagambe nti Uganda Airlines bagifeze. Almost billion tano mbuzi yateka kwa account ya Civil Aviation ya Congo. Ni chino chitongole chi. Echiteka sente ne sente yafanana kubwa etu ku account ya jita sose ku verifying anti ya Civil Aviation ya Congo. Chipipio, you people. Bana ye mutu wagaza achi. You know? Chichiche mwagala. Etisingo kwe unisa. Nchata bafuna mu abali yake. Bote bakuba wololo nemwe bawa bu peanuts obutono mwe batemera ko obutono tuno mwe mutu kubire nduru wan mwe mutu fukide ekizibu ino watu vayo ne tugera ko ne tubibagamba bino olwaliro KCCA ejane kwata omutembeyi kukuba omutembeyi nga Capital gwalina wa mitwalo 10 ne bamutwala ku koti ne tulirawe ya state hall ne bamusindika ekitalya. Niwa mugambo basi chisa sula milioni 3. Nenga Capital. Gwaba daina wa mitwala abiri oba mitwala 10. Niwa mugambo sasula milioni 3 tukote. Obasi chogenda kweba kayo. No. Olwale omwe mwagala tubagaze chichite tuliko. Nga business z'abantu zokebwa. Olwokuba baga kusenda oba kugobewa. Olwale ero KCCN ekola ekikwekweto kiro. Nemenya business z'abantu. Emidala gya chapati, emidala gya nyanya. Olwalira amayumba g'abantu ne gamenyebwa. Nga tebaba kompasetinze yange. Olwaliro ne tuba n'abagenyi wano ne bakola buli kimu kyonna ne bakulaga nti basobola okuddaabirizaako eggwanga. Nye ne bakeera ku matya nti omukolo guwedde ne batandika okuggyawo bu dustbin oyo bwe batadde ku makubo. Nga babutaddeko buliko n'akaveera kikulaga nti buno omukolo oluggwa tubuggyawo buddayo gye buli. No, bantu mwe. Muna yete tugenda kuchikola. Gwewe nasubira nti ogenda kujogeze kudongo waza banna Uganda tugenda kwambalagana zato onavuga onavuma cho onavuma bumpi obumpi tebunnuma ndi mumpi onavuma mtu munene omuntu munene tegunnuma ngumanyi gwange onavuma malevu tegannuma ngamanyi gange chovula bosulo kundi scribinga nti oyo omuntu yebyo no inakuwaza. Naye ate nga bituufu. Banna Uganda binakukwatira wamu okulaba nga tunonula eggwanga lyaffe Uganda. Tulina okussa ekimu ne tulaba nti tukoye embeera embi ne tussaawo embeera esobola okukyusa eggwanga lyaffe Uganda. Buli lwe banaabawo ensimbi ne babakula musirike. Buli lwe munaamalamu bannammu amaanyi kitegeeza tukyali mu mbeera enzibu ennyo. Banna Uganda bwe bavaayo ne bagamba nti tugenda kwekalakaasa okulaga obutali bumativu bwaffe ku ebyo ebitagenda bulungi. Ekyo ekintu kiri mu ssemateeka wa ggwanga era tuwa eddembe ery'okwekalakaasa. Abavaayo nga mbalamu banna Uganda amaanyi kye bakola tekiriiyo. Kye bakola kiri mu mateeka kubanga Constitution ekyogera lunye. N'olw'ensonga eyo
chetuteke duo kola. Wateri muna Uganda ina mundu. Tiogenda kuyi ingida nsiko. Nga mwami Museveni. Kuyachukola misera bie bidinga. Yagalo kujako. O amini kubuyinza. Nolwe nsongeyo. Banna Uganda. Cholina. Chechukununula. Atalina mundu. O inakoze sabi gambo. Niso ulo kuchuse kuangalio. Olwaleero lw'ejjeerezebwa. Abamu abasibiddwako ne basonyiwa jeno Museveni. Ne balya butaala.